Twagenze okuwunzika ekitundu ekisooka muganda wange. Akadde messages nyingi naye okutumira. Ayayayaya, abasajja bange abali ekyaggwe mbalamusizzaako nnyo. Abali Kanoni Gomba mwebale nnyo, mwebalire ddala. Namwenna abali mu bitundu eby'enjawulo ne bafaatha abali mu bigo eby'enjawulo bagamba nti programu ey'omunaana tetugisubwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Twagenze okuwunzika nga twolekedde eggwanga erya Turkey. Mu ggwanga erya Turkey ebitundu erya Syria. Mu ggwanga erya Syria. Mutake twabadde tuvuddeyo nga tugenze Syria. Ebimu ku byalo ebyaziikiddwa kuliko ekyalo Ataribu, kuliko ekyalo Besinia, kuliko ekyalo Jindires, kuliko ekyalo Malandi, kuliko ekyalo Salkin, kuliko ekyalo Samada, bino byaziikiddwa mutenzagulu. Bwe tugenda mu Latakia, abantu 15 baafudde. Abaalumiziddwa baabadde mu 35 n'omusobyo. Tugende mu kituo ekimanyiddwa nga Hama, ekizimbe kya myaliro 8 kyagudde ku ddimwa nga mulimu abantu 125. Gwe, ekizimbe kya myaliro 8 kyagudde ku ttaka nga mulimu abantu 125. Naye ku bantu 125, abantu 48 baafudde. 43 emibiri gyabwe gyaggyiddwayo. Ekitegeeza nti emirambo 5 twagenze okutuuka ku lw'okuna nga teginnaggyibwayo. Abantu 75 basobodde okuggyibwayo n'ebisago. Pulezidenti wa Syrian American Medical Society ye Amjas Ras yagambye nti mu ddwaliro batuuse zi emergency room ne zijjula nga zirimu bantu abafunye ebisago. Mu governorate eya Idlib eddwaliro lyafunye emirambo 30 mu bbanga lya ssaawa 4. Mu Idlib eddwaliro lyafunye emirambo 30 mu bbanga lya ssaawa 4. Omusambi w'omupiira owa ttiimu y'eggwanga erya Syria, Nadel Jokada, ono y'omu ku abo abaafudde mu kitundu kya Jable, yafudde ne mutabani we nyumba yabagwiridde amaka mwe baabadde. Bwe tugenda mu kituo kya Aleppo era mu ggwanga erya Syria mu kibuga ekikwata ekyokubiri obunene, ebizimbe ebiwerera ddala byagwiriddwa mutenzagulu n'abireka ku ddimwa nga biri ku ttaka. Era abantu 36 be bafudde mu kibuga Aleppo. Ekitongole mu ggwanga erya Syria ekivunaanyizibwa ku zi museum n'amakaddiyizo ag'enjawulo kigamba nti ebifo byabwe ebyabadde ebyenkizo ebyabadde biyingiza ssente bingi byasigadde ku ddimwa. Ebitasigadde ku ddimwa byasigadde n'enjatika ez'enjawulo. Mu kifo kya Ataribu mu Aleppo, eddwaliro erya Syrian American Medical Society Hospital baafunye emirambo gy'abantu 12 mu ddwaliro limu. Era mu kitundu kye kimu ekya Aleppo, amaka 200 gasanyiziddwawo. Abantu 70 basigadde tebalina maka. Tugende mu kitundu ekya Rajo, waliyo ekkomera eno lyayabiseemu, enzigi ne zibuukamu zokka na zokka. Era abasibe 20 nga kigambibwa okuba nti bano batujju aba Islamic State batolose mu kkomera, naye nga mutenzagulu ye yali sudde. Bwe tuvaawo tugende mu Damascus, abantu olwawulidde mutenzagulu ne badduka mu maka gaabwe, ne badda ku nguudo, abandi ne basigala nga batambulira mu mmotoka sikulwa ng'ebizimbe bibagwira. Era mu Damascus ebizimbe 49 byagudde. Ebirala 10 mu bukiikakkono obw'obugwanjuba obw'eggwanga erya Syria byasigadde biri ku ndebolebo. Kizibu nnyo okugamba nti ogenda kuddamu okibeeremu. Akanaala ak'omuzikiti ogwa Grand Mosque mu kitundu kya Kobani kagudde ku ttaka. Kano nno kabonero kabi eri ffe abakkiriza. Mu kitundu ekya Jindires ebizimbe 25 mu ggwanga erya Syria byasigadde ku ttaka. Era abantu baafudde, nga mu baafudde kuliko famire y'abantu 7. Famire emu y'abantu 7 yafudde, omwana omu yekka eyasigadde eyabadde yaakazaalibwa. Naye omanyi omwana ogenda okutegera okutandika okwogera eyandyogedde mama mama papa papa tata tata, nga mama mama tata tata baba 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 sista bafu. Abantu 7 mu famire baafudde
ne musigala mu omwana ogwo eyabadde yakazaalibwa yeyeke yawonye. Minisita w'ebyenjigiriza mu ggwanga erya Syria yagambye nti amasomero 168 okwetoola ekitundu ekyo gayonooneddwa. Kitegeeza nti balina kuddamu kuzimba mapya. Naye omanyi okugamba nti tugenda kuddamu okuzimba amasomero 168. Amasomero 168 ogamanyi. Twogera ku Syria, twogera ku Buturuki oba Turkey. Naye si be bokka abaafudde mu mawanga gano mwabaddemu abagwira. Abapalestine 65 baafudde. Aba North Cyprus 7 baafudde. Aba Lebanon 4 baafudde. Aba Netherlands 3 baafudde. Aba Moldova 3 baafudde. Aba Georgia 3 baafudde. Aba America 3 baafudde. Aba Indonesia 2 baafudde. Aba Ukraine 2 baafudde. Aba Australia, Azerbaijan, Uzbekistan, Morocco n'omu Thailand omu baafudde mu mutenzagulu ono. Era agamu ku mawanga amalala, kubanga nagambye nti kino tekyakomye mu mawanga gano, naye n'amawanga agali ku muliraano galozezzaako okukugududuma. Mu ggwanga erya Lebanon abatuuze baabadde beebase mutenzagulu n'abatuukamu n'abayugumye ne baziddukamu. Ebizimbe ebiwerako byanyenyeza, omanye ekizimbe ekyolimu nga butulwano ku masengere, naye ng'ekizimbe masengere kiyuguma okumala sekonda 40 ng'owulira kigenda kuyiikamu okumala sekonda 40. Mu ggwanga erya Beirut abantu badduse mayumba gaabwe ne badda ku nguudo. Abatazze ku nguudo bavuze emmotoka zaabwe nga bavuga kiwalazima. Si kulwanga ebizimbe bibagwira, kubanga tosobola kubeera mu mmotoka ng'oli mu bizimbe wakati. Sawa yo n'ekizimbe kikola ki? Kigwira. Kyokka oyinza oganti kangende nzire mu kibira emiti gijja kugwira, kati obwedde bavuga kiwalazima mu Beirut. Mu Lebanon ebibuga ebiwerako okuli ekibuga Tripoli ekya Lebanon, ekibuga Miniye ekya Lebanon, ekibuga Erimina ekya Lebanon, ekibuga Boji Hamud ekya Lebanon, eno naye amayumba gasigadde goonooneddwa. Waliwo ennyumba emu yayonoonese mu kibuga Hashaya oba Rashaya. Bwe tuva mu ggwanga erya Isirayiri mu kibuga kya Ashdod, ekizimbe kyagudde. Era abantu bawaliriziddwa okubanga babajjamu nga kitandise okutendewalirwa. Tugende mu kitundu ekya Nikosia mu Cyprus, endabirwamu z'ebizimbe Cyprus endabirwamu z'ebizimbe zayise zokka na zokka. Okududuma, okuyuguma, okukankana, okutengatenga kwawuliddwa mu ggwanga erya Armenia, kwawuliddwa mu ggwanga erya Misiri, kwawuliddwa mu ggwanga erya Palestine, kwawuliddwa e Georgia, kwatuuse Greece, e Iraq kwatuuse, e Jordan kwawuliddwa. Isirayiri bakulozezzaako ne mu ggwanga erya Russia. Mu ggwanga erya Russia balozezza ku mutenzagulu eyakubye ttaki ne Syria. Kati gw'okyali ku ebyo, Greenland eri kilomita 1559 kituzayo ku kyenagambye nti mutenzagulu yayise nga mu bitundu ebimu ennimi zigenda okutuuka mu kilomita 45. Kati gwe mu Greenland, Greenland eri kilomita 1559 okuva mutenzagulu we yakubye, Greenland bafunye mutenzagulu okuyuguma mu kilomita 1555. Negwe kilomita 15 zimanyi. Okuva Kampala paka Mombasa waliwo kilomita 10. Kati gwe bala okuva Kampala paka Mombasa emirundi 5 ne bafuna mutenzagulu. Mu Denmark naye bafunye mutenzagulu, naye webuze Denmark ekoma wa? Pulezidenti w'eggwanga erya Turkey Recep Tayyip Erdogan yalangirira ennaku 7 ez'okungubaga, n'alangirira emyezi 3 state of emergency embeera eyakazigizigi mu provinces y'10 zenagambye ezasinze okukosebwa. Okusinziira ku ba disaster and emergency management presidents bayungudde bakayiikuzi 215,000 ogenda mu province 10 okuyiikula ebifunfugu okuzula baani abakyali abalamu. Amawanga agali mu 8 gavuddeyo okubanga gayamba
okuddukirira eggwanga erya Syria, okuddukirira eggwanga erya Turkey. Ambulance 28, mobile clinic 7, traka nye zireke eddagala n'ebikozesebwa zaagenze mu ggwanga erya Syria. Aba Syrian Civil Defense Volunteers abali mu 12 n'omusobyo be bayunguddwa ogenda okutaasa. Naye mu ggwanga ate erya Syria, abantu 298 baasigadde tebakyayina maka okujjako okwogoma mu buyumba gavumenti bwe yabateereddewo. Mu mawanga agavuddeyo okuyamba mwe muli eggwanga erya Albania, eggwanga erya Argentina, eggwanga erya Armenia, eggwanga erya Azerbaijan, eggwanga erya Bosnia and Herzegovina, eggwanga erya Brazil, Canada yavuddeyo ne gantu tugenda kuyamba, Croatia yasitukiddemu, Bufalansa eyambye, Georgia tekyagirise mabega, eggwanga erya Germany tekyabalise mabega, eggwanga erya Greece lyagenze okuyamba, eggwanga erya Buyindi lyagenze okuyamba, Iran, Iraq, Israel, Italy gasitukiddemu, Japan, Jordan, Kazakhstan, Malta, Mexico, Moldova gasitukiddemu. Teeka ke ggwanga erya Pakistan, teeka ke ggwanga erya Poland, genda ku ggwanga erya Portugal, Romania, Saudi Arabia, Serbia, Slovenia, South Korea, Spain, Switzerland, Taiwan, Ukraine, Bungereza, America, gonna gagambye tugenda kuyamba. Muganda wange, omuwendo gw'abantu gwe twogeddeko abafudde, abo be baakafa. Era bwe tuba nga tubuuza ku mbeera ku mutenzagulu eyagudde ettaka ne Syria, tetugamba nti bameka abafudde, tugamba bameka abaakafa kubanga bakyafa. Nze gambe twagenze okutuuka ku lunaku olwokuna eggulo nga babala emirambo 1,168 1,368 nga babala emitwalo 668 be bafunye ebisago eby'amaanyi. Abafudde mu ggwanga erya Take babadde bakyabala 1,208 nga mu ggwanga erya Syria bakyabala 3,500. Kyokka tugenze okutuuka ku lwaliro ng'omuwendo gukyuse. Tunaagenda okutuuka olunaku olw'enkya era ng'omuwendo gwongedde okukyuka. Naye ono si ye mutenzagulu akyasinze okuba ow'omutawaana. Mutenzagulu ow'enjawulo azze abeerawo era azze akuba amawanga agatali gamu. Naye ono mu kaseera kano tumubalanga akyasinze okuba ow'omutawaana. Naddala nga tuli ku mirembe gino mu byasa bino, kubanga bwe nkumanyirako ku mutenzagulu wa mirundi ng'etaano ensi bwe yasinga okwekokkola, tujja kusooka ne mutenzagulu wa Tangshan eyakuba mu ggwanga erya China mu mwaka gwa 1976. Naye yagenda okukomekkerezebwa ng'emirambo 2,427,690 bafudde, 2,412 nga bafudde. Tugende ku mutenzagulu eyakuba mu ggwanga erya Takira lino eryakubira, kubanga Taka okuba mutenzagulu si kipya. Antakya gye nnagambye ebizimbe gye byayise nga biringa bye basuula obusuuzi, Antakya mutenzagulu yali wa mwaka gwa 2025 yakuba natte abantu 2,205. Era mu kaseera ke kamu Antakya tujjukira mutenzagulu yakuba mwaka gwa 2015 yatta abantu 2,026. Mutenzagulu w'enjo kwogerako ye mutenzagulu abasinga gwe twasinga okumanya nti bannange mutenzagulu akuba eyakuba mu Haiti Port-au-Prince. Ono yali wa mwaka gwa 2010. Bannayuganda basooke basituka okuva kuno nga bagenze mu Haiti kupakasa. Mutenzagulu oyo yakuba mu Haiti mu mwaka gwa 2010. Mu byafaayo bya mutenzagulu akwata kyakubiri mu mutenzagulu akyasinze okuba ow'omutawaana. Oyo yatta abantu 316,000. Ffenna nzikiriza abalaba 8 twamulabako. Kati mutenzagulu akyasinze okuba ow'omutawaana. Era abantu bangi babadde bagamba nti ono si ye mutenzagulu akyasinze nedda. Kati mutenzagulu akyasinze okuba ow'omutawaana, akyasinze okuba ow'obulabe, yakuba Shanki mu ggwanga erya China mu mwaka gwa 1556. Yali ku buzito bwa magnitude 8. Naye kaunta 97 mu ggwanga erya China zaakosebwa.
mutenzagulu ono yakuba n'asaasaanira mu bugazi bwa mayiro 520 okuva e Kampala paka Juba. Yakuba e Kampala abe Juba ne bamulozaako nabo n'abakuba. Ono ku bugazi bwa mayiro 520 yaliwa magnitude 8. Ng'ovudde ku ekyo mu kaunti mwe yakuba abantu bamu ebitundu 6 ku buli 10 baafa. Omugatte yatta abantu emitwalo 8 naye emitwalo 8 gye njogera ko sejakati owulira ng'emitono ku ggwanga lya China lirina obuwumbi bw'abantu naye twogera ku mitwalo 8 egy'abantu emitwalo 83 egy'omwaka 1556 omwaka 1556 oba mu Uganda mwalimu abantu bameka mu biseera ebyo simanyi nakumanya naye yakuba China n'alekanga abantu emitwalo 83 bafudde. Muganda wange, tusasire abali mu ggwanga lya Turkey, tusasire abali mu ggwanga lya Syria, tuyinza okugamba nti Turkey emirimu gigenda kulabika. Amaziga g'ente ly'essanyu ly'amalembo. Tujja kugamba nti mu Turkey emirimu gigenda kulabika olw'ensonga nti balina okuddamu okuzimba ebizimbe ebyo. Bafundi bagenda batika, bapulamba bagenda batika nga bagenze mu ggwanga lya Turkey kuzzaawo bizimbe. Era bw'oba ng'olimu obuzimbi ng'omanyi plumbing, ng'omanyi okuzimba, weetegeke kugenda Turkey kubanga tulina okuzzaawo ebizimbe ebyo. Kyokka mu kaseera ke kamu tusaasire bannayuganda abaliyo bagenda kumala emyezi nga tebalina mirimu olw'ensonga nti amakampuni ge babadde bakolera gagenda kumala ebbanga nga tegazzeemu kwesetinga. Ebizimbe bye babadde bakolera byagudde, ekitegeeza balina okusooka okubeera katebe sinakindi okusooka okudda mu Uganda. Wanje y'embeera eri mu ggwanga erya Turkey, y'embeera eri mu ggwanga erya Syria.